Amyuko omwogezi w'ekibiina kya FDC John Kikonyogo ategeeza bannamawulire nti ekibiina kibadde n'ebikisoomooza y'ensonga lwaki bongezaayo okulonda kwabwe okutuusa nga 24 omwezi gwa November. Omu ku nsonga byebyo abantu bwe baali boogera kati nga tugamba nti olumu tekinyuma bulungi genda mu kalulu k'amaanyi olumu ntanaakutereeza ate beetaaga kujjawo kubanga ekintu ekyo kirimu ssente ezo bwe kiba nga kituufu tebiyinza kirekawo muti bwe kiba nga si kituufu ate era bakyetaba balina okwetonda tutambule tugende mu maaso bulungi ng'ekibiina olina ensonga endala eziyitana mu pati oli agamba akayana nuno n'akayana nuno nitugala zitusoke tuzimale tugende mu kintu kiri nga tuli muntu omu kuba pati sigama tuwagira saidi emu lwaina kuwagira gwayagala naye nga tuli ku mulamwa ogumu gwa kulonda tekyayongezesaayo ebintu byali tukola ebimu si byonna ebitono byokulonda tuyina tutandika okulonda julayi nga lumu oba bitambudde bulungi n'okulaba ntutereeza pati etambule ng'eri wamu wabula ekibiina kino kisambaze beyitiŋŋana nga bwe waaliwo abakulu mu kibiina abawaibwa ssente n'ekigendererwa ky'okukitunda era buli muntu waddembe okukola kyayagala n'okwogera kyayagala n'okuteesa kyayagala n'okulonda omukulembeze gw'ayagala kintu kino wadde kirungi ne waaliwo abadde batandise okwogera ebintu bingi nnyo abamu nga bagamba wayo ne ssente ezayingidde mu pati ekintu ekisesa okulaba nti zikyataganya okulonda ku FDC nyinza okutegeeza bannayuganda teri ssente eyinza kuyingira mu FDC netaataganya ku bululu bwa FDC era bwe bayogerwa abantu abamu akakiiko kateekebwawo akakulirwa mukulu Nabwiso ne banne kaliko abakulu betuyita abatuludde emyaka era nga basajja basoma bulungi nnyo nga bagezi okutunula mu nsonga yonna gye twatukkiriziganyizaako mu FDC kwate eipate mu nsi yonna etabeeramu kutakkiriziganya wano nawali naye ekirungi ekiri mu FDC buli ekigwawo constitution yaffe yateekawo nti mulina amakuba okumusobola okuyitamu okigonjoola bano basaasidde ab'enju ya Honorable Wafula Ogutu olw'okuviirwako omukyala we Alice Nalugembe Ogutu era nti ng'ekibiina bakulemberamu enteekateeka ez'okuziika ekungubagira mukyala Alice Nalugembe Ogutu mukyala wa mukama waffe era omu ku baatandika ekibiina kino era nga era kuli odde ovuganya gavumenti mu paalament mukulu Wafula Ogutu yatufuddeko mukyala Ogutu FDC ng'ekibiina egenda kwetaba mikolo gyonna okulaba nti omukyala ontumuziika mu kitiibwa ekisaana omuntu omukulu akoleredde nnyo ekibiina bannakibiina kya FDC olwaleero batongoza enteekateeka y'ekibiina gye bagenda okutambulirako emyaka 5 era nga bano bagirumye the third strategic plan